tubuuzeemu amanya go Grace omuyita otya? Amanya gange nze Kuteesa James Kranima nga Grace mba aba sister wange yanzirako. Tulina bye tulaba byafulumako ennaku ezo nga Grace ali mu rehab abanjiwa. Amawulire ago matuufu nga ffe nga famire olwedde kye tusobola okubagamba nti amawulire matuufu olw'ensonga nti Grace okuva ndowooza kayibe ebivulu bya December temwamulabako Christmas season yonna yonna n'okumalako omwaka kuba Grace yayingira rehab omwezi gwali gwa 11 mpaka kati akyali mu rehab era nga ali kusinziira ku basawo ali ku dozi ya myezi 6. Ayingirayo atya mu rehab? Grace okuyingira mu rehab ekisooka nti ffe nga famire tetwali aware of it cause Grace mukyala akuze abeera yekka ng'omuntu tetubeera naye naye nga tubeera tusharinga naye ng'omuntu naddala nze mbeera attached nnyo ku ye era kiba kizibu kyakumala nnaku 3 nenkwata olwokuna nenkwata wiiki nga simuwuliza naye nange ngenda okufuna amawulire nti Grace agenze mu rehab. Nagafuna after a period of something like 3 weeks nga wemanya nti Grace ali mu rehab cause twakubanga ku masimu ge nga tegaliiko netugezaako contactinga omukyala alinganga maama we kati obudde buno waffe tetulina nti oba maama waffe so omukyala oyo tugezaako mukubira amasimu mukyala Makula Susan nga tagakwata nengezaako okwagala omusinkana ng'omuntu naye si mwangu wa kulaba era nalemererwa omusinkana mpaka we nabuuliriza ku bayimbi ba movinga na baba muli okumpi ne bampa information nti kirabika Grace ali mu rehab then ne bampa omuntu alabika nti yasayininga ku mpapula za rehab okubeera nti agenda mu rehab. Omuntu oyo ndowooza yalinganga omuyambi we mu buyimbi so omuntu oyo gwe bampa nenkwatagana naye era nantegeeza nti kituufu Grace ali mu rehab nenfuna enamba ya rehab nentuukayo nenconfirminga nti kituufu Grace ali mu rehab era ndowooza yensobola kimusobola okwogera ku story eyo obudde buno. So far watugamba nti Grace ali ku dozi ya myezi 6 twakatambulako emyezi 2 kuba tugambye yagendayo mu gwa 11 tutegeeza tuba December ne January. Essaawa eno sente zibabanjanga nnyingi zonna zaaki? Ekisooka yo nga rehab tuyinza obudde buno obutabanenya nnyo ku ssente ze babanja olw'ensonga nti ffe nga ffe famire obudde buno kye tusobola okukola kwe kugenda okulambula Grace. Bavunaanyizibwa ku kulya ne bavunaanyizibwa ku kunywa kwe ku kumulabirira ne bavunaanyizibwa ku kumukuba eddagala bo lye bagamba cause ssente ezo n'okweyongeramu bo bagamba nti rehab cause Grace si gwe mulundi ogusoose ndowooza mwenga mmwe mukimanyi Grace gwe mulundi ogusoose ogenda mu rehab guno gulabika mulundi oguyinza okuba gwakubiri oba gwakusatu ng'agenda mu rehab naye bo bagamba nti abaasooka okumukwatako mu mbeera eyasooka bajjanjabanga ndowooza mu lulimi lwabwe kye bayita addiction nti bo bajjanjabanga ku kiri oba ekyokunywa omwenge kiki nga bwe mubyogera nti anywa omwenge akola ki so kye bajjanjabanga naye bano bo bagamba nti bajjanjaba kireeta ekyo obudde buno dozi gye bamuteekako ejjanjaba ekireeta okubeera nti addicted ku mwenge so ndowooza kyekyongezaamu ssente ezo era obudde buno so ffe ekiriwo tuli wakati wa $5 million n'ekitundu ne $6 million ezibanjibwa mu rehab. Obugamba muno wakati wa $5 million ne $6 million babala ssente zino zigenda beerayo mpaka walimala oba just ze yakakozesa? Bo batugamba nti ze ssente obudde buno ze yakakozesaako so far so good naye nga batugamba nti singa tukwatagana nabo nga famire Grace asobola okusigala nga eddagala eryo alifunira ewaka ssente ezo ne zikendeerako naye obudde buno ssente ze boogerako zeezo ze baakamuteekamu obudde buno ze miliyoni wakati wa 5 n'ekitundu ne $6 million ze baakamuteekamu kakati nga bagamba singa Grace tumugjayo obudde buno n'afuna omuntu asobola kuba nze Grace wabeera ewange oba omuntu omulala yenna nze ndi mukulu we mba nsobola omukuliriza ntonnamira ddagala tonnakola ki so bagamba nti singa tumugjayo obudde buno tusobola okusigala ku ssente ezo ffe ne tugira nga bamuwa eddagala n'obujjanjabi obusigadde ng'abufuna okuva awaka then n'okumukkiriza okuddayo ku mirimu gye kubanga obudde buno Grace yagibwako essimu teyagibwako essimu nti yawambibwa nedda
wabula yagibwako essimu olw'embeera gyalimu nti obudde buno teyeetaaga ssimu, teyeetaaga kutaataaganyizibwa. Yensonga lwaki tomulaba ku social media, tosobola mukubira ssimu nga kweri. So naffe kennyini nnyini omala kutuuka ku rehab n'olyoko omulaba ne mwogera naye nga Grace yakyuka. Kati omulaba nti afollowinga. Ate era nammwe mukimanyi bannamawulire, Grace gwe mumanyi obulungi. Grace mukyala mulungi. Grace mukyala atuukirikika, osobola okukkaanya naye ffe nze ng'akuzaamulaba kozi muto wange mumanyi, naye ekibadde kimutawaanya kye kiri nti oluusi wanywako ku mwenge akola ki. Naye batukakasiza abasawo nti basobola okukijjanjaba ne kitereera. Naye obudde buno obuzibu bwe tulina bwa bya nsimbi, kuba naffe nga famire tetusobola kuyimirirawo. Omuntu ayinza bayamba ayinza okugamba abantu bali mu kulimba Grace ali mu rehab yawe entuufu ali ntebe aligayaaza. Grace aligayaaza. Amazima gali nti Grace aligayaaza. Grace tali ntebe. Grace entebe rehab eyo baagimutwalamukko ey'entebe, mukyala Makula ye yagimutwalamu. Era nja mwebaza kozi mukyala Makula ye yakiriyalinga bills ezo eza rehab eyo, ye yayimirirawo ku lwaffe ngaffe famire n'akiriyalinga ssente ezo. Naye kati obudde buno Grace aligayaaza. Era amwagadde yenna mba nsobola omumutuusaako. Omwana we yali mu mbeera ki? Omwana ye mutwala effort ogenda okulaba ku mwana embeera gy'alimu. Omwana ekisooka kye nsobola okubagamba, ensonga z'omwana obudde buno omwana alina waali naye ng'omwana ali safe. Just tulinze kuddamu kusoma, tulabe nga tukwata omwana tumuzeeyo wa mukyala Susan kozi yali yavaayo naye obudde buno abadde ne waali. So tugenda mumukwata tumuzeeyo wa mukyala Susan kozi mukyala Susan yali katadifo ku mwana oyo, yalinganga jjajjaawe obudde buno. So tujja mukwata tumuzeeyo. Grace kandi bw'otwogerako muyimbi bantu ki b'otuukiridde abo b'ogamba noga ntuukidde ku gundi ne gundi tulabe nga batuyambibwako? Bwe munabanga mwetaaga okulaba ku kiwandiiko, twawandiika ekiwandiiko ku lwa famire ne nkitwala ku federation ne ntuuka mu ofiisi nasangamu mukulu Kalumba CEO ne njogera naye kozi Mr. Eddie Kenzo teyaliiwo, ne njogera ne mukulu Kalumba ne batugamba kabatuule balabe kye bayinza okutuyambako nga federation, naye obudde buno tetunafunayo buyambi. Nakwatako kekkubo ne nsinkana gwe tuyitanga taata w'abayimbi Papa Mr. Kisemakula, namusinkana ne njogera naye n'ampa n'aba ne advice gye yampako Grace cause bw'oyogera ku papa Grace ne programs ezisinga obungi papa abadde azibeeramu. Grace we yali akwatagana ne mukulu Katumba mujjukira nkakasa mwaliwo ku papazi. Era papa programu zonna yazirimu ng'alinga nga taatawe mu kuyimba. Grace atambuliddemu band music. So papa yangamba nti kalinde ekinaava ku federation naye kyajja okugenderako obaolyawo. Nga tuvudde kwaba abantu Grace alina omukyala gwe batansinga okutambula naye mukwano gwe Amelia Namba ye mwamutuukirako. Mukyala Amelia obudde buno nsobola kuyita wano ne mukubira omulanga kozi nja kuleka wano phone number yange era nja mukubira omulanga kozi ekyaddala munoonyezza naye sisobola kumufuna kozi obuzibu bwe tulina mu ggwanga nti si buli muntu gw'oyagala nti kozi Grace alina emikwano mingi naye abamu okubatuukako batubeerera bazibu obaolyawo n'okufuna phone number zaabwe osobola okuzikubako nga bamu tebazikwata. Naye maybe we tukozesa omulango ogwawamu abamu bwe banaalaba ndowooza bajja kubeera bali yakitinga naye nga mukyala Naamala yonna wonna waali wabeera ng'atulaba nkakasa nti tusobola okukwatagana kuba nze munoonyeza sisobola kumufuna. Ekibuuzo kyange kiddira ekisembayo mwenga famire mukwasaganyizaako kyenkana ki kuba omuntu yaligambe tutandike ku famire weetadde? Ffe nga famire oli ajja kubuuza nti mukwasaganyizaako kyenkana ki ffe nga famire, naye kyaddala bw'obeera ng'ondaba wano nga nze ayimiriddewo ku lwa famire nsuubira nti wandibadde osuubira okulaba oba taata oba omusajja omukulu yenna azze n'ayimirira mu kamera ku lwa famire. Naye kyaddala ffe nga famire tugezaako okulaba nti twesondamu ekyo obudde buno ekisobola okulabirira omulwadde waali sofa obudde buno, naye kikwataganye ne bills kyo kikyatuyinze kikyatusinza amaanyi ne kye tusobodde okukola kwe kulabirira omulwadde waali mu mbeera gy'alimu nti katukwate kino kiweeyo katukwate kino tukiweeyo nga tukwatagana ne omukulu gwe mbagambyeko eyasayininga ku paperwork yenna Grace okulaba nti ayingira rehab. Omuntu ayinza okwebuuza mukulu ki oyo gw'otayogera eyasayininga eyeewaayo? Omukulu oyo eyeewaayo n'asayiningira Grace ku mpapula ng'ayingira rehab sijja mwogerera nnyo kozi nze nga nze siina nnyo kye mumanyiiko wabula ali mu rehab ate ye yamumanyi kati nze simumanyi ng'omuntu
yali mu rehab bwe munabanga mutuuseyo cause bwe nabadde njogerako ne ba doctor bagambye nti bo tebalina buzibu na bannamawulire wembeera nga nze abakulembedde ne mbatwala baba basobola okubakkiriza okwogera ne Grace newankubadde nti tebamuwa nnyo bantu kwogera naye ne basobola okubakkiriza so maybe omunabanga mwogedde ne Grace nyini ajja kuba ababuulira a side of that story. Emabegako Grace Kani yakolako live ya TikTok navayo nayisa mu family yo n'eggaali nalaga beeguya ekintu kino kyabayisa kitya nga mu family tekiina bubi bwe kiyinza kutuyisa olw'ensonga nti nammwe bannamawulire mukomekkereza nga muli attached ku Grace naye Grace yasobola okusanga munnamawulire oba oli awo n'amuyisaamu eggaali n'akola ki naye mwali mumukyayi nammwe temumukyawange era Grace singa mwamukyawa osanga temwandibadde nange wano naye ate nammwe asobola okubasanga Grace n'akuvuma n'akola ki naye ekibadde kisinga kireeta kyekiri kye mbagambye nti Grace mukyala mulungi Grace mukyala atuukirika Grace mukyala wa buvunaanyizibwa naye ekibadde kimutawaanya nti kasita akomba ku mwenge owaba obuzibu so abasawo bo kye bakolako kyekyo kyakubeera nti Grace taddamu kunywa mwenge ekibadde kireeta okunywa omwenge abasawo kyekyo kye bali mu kukolako so fenga family ebyo byonna byonna tuba tubiraba naye Grace ye muntu asobola okwogera ekyo nakira enkya ng'alyoke ne mugatta ne munyumya ne museka so okujjako ng'omuntu anyiga bunyiizi naye ng'omanyi omuntu nti omuntu wange yono tetukirinako buzibu because Grace is a good friend when it comes to family era ye muntu atuukirikika era kyoba oyagadde kyonna mba musobola okukwatagana bulungi. Omuntu yandyetaaze okuyamba Grace Kani ayita mitendera ki oba ayitawa? Ekisooka omuntu yandyagadde okuyamba Grace Kani osobola okugenda mu rehab egayaza abasawo baba basobola okumukuwa singa obanga wenyonyoddeko n'okola kino omuntu yennyini n'osobola okwogera naye bw'obanga tokoze ekyo osobola okuba ku namba zange ng'omuntu ne tulaba we tukwatagana ne tulaba ng'obuyambi kozi obudde buno kye tuliko kyakuba mulanga nga mwogedde ku oyo omukyala oyo nasembayo nga yali agulidde Grace essimu ey'ebbeeyi oba oli awo nabirabako ko mawulire omukyala oyo mukyala Ameria wonna waali mukyala Makula Suzani mukulu Bujingo bonna batambudde ne Grace ng'omwana so bwe mubanyu naje abayimbi mbakubira omulanga abayimbi mwenna gye muli mukulu Eddie Kenzo ba blogger ba tiktokers mutambudde ne Grace buli asobola okuyamba Grace yenna mbasaba Grace bumbanga muli bamuwa mukisa gusembayo mugomowe kulabe nga tusobola okutaasa obulamu bwa Grace cause Grace wali kati obudde buno oyogera naye nakugamba njagala kudda ku stage kuyimba naye nga tasobola kufuluma naye eddwaliro lyetegefu okumuta okubeera nga addayo n'akola ki nadda ku stage n'ayimba singa abanga followings obujjanjabi naye mwenna abayimbi abali eyo emikwano gya Grace n'omuntu omulala yenna alina sekino bafaani ba Grace nkimanyi bangi bafaani ba Grace abawagira Grace asobodde okuyamba ku Grace ngenda kuleka wano enamba zange osobola okuba ku namba zange enamba ya Coros eri 0750 eya Coros eri 0750 5 95 26 0750 5 95 26 eya WhatsApp 0703 49 62 42 0703 49 62 42 eyo togikubako ya WhatsApp yokka 0703 49 62 42 eya Call 0750 54 95 26 yenna asobodde okuyamba Grace tujja kuba tweyanziza nnyo Grace aweebwa omukisa adde ku stage ayimbe naye Grace embeera gy'alimu obudde buno sinungi. Amanya Kuteesa James Kuranima.